Kadama TV bakadama babadde bakadama bannaabwe amagezi ag'okubeera nga babanja ssente n'okubeera nga toweza mabega bosi wa batakusasula gezaako okubeera nga omulagira ddala nti nno ekintu ky'okusasula kyekimu ensonga lwaki wava e Uganda n'ogenda mu Buwarabuwosi obeere ng'okola n'olekawo famire yo n'olekawo abaana bo n'olekawo bonna abantu bo n'ogamba ogende okole. So bakadawa wano bawa amagezi nti buli bw'obeera nga obanja boosi wo ssente ebintu bijjeemu okubeera ng'olinga amwegayirira waba onootandika nga omwegayirira ojja okumalako ng'omwegayirira mubanje ssente omulage nti okusasulako okwa ssente teeka lyasayininga nti alina okubeera nga akuwanga ssente zo. So mubeere nga mumubeera mubanja ssente babboosi bamumbalage nti muli sirias ssente muzeetaaga kuba zezaabajja e Uganda ne mulekawo abantu bammwe okusobola okujja okola. Katuwulizeeko bakadama bano kye bagamba. Yetimba okola. Mukulu Kadama TV bano abantu kye nabalabako okusasula kwa bukizibu, ssente zibaluma, ssente zibaluma. Nanga kanyini kamakokera nkola mu nnyumba bbiri. Naye nze nkugamba ndi mu mwaka gumu. Ndi mu mwaka gumu n'emyezi giringa ena. Naye ssente mmala kubanja tebasimbangako mu mirembe okitegeera kati kitegeeza agenda kubanja mpaka kumalako kontrakiti nga ssente zaabwe za mbirigo abanje yeedime kukola nti sigenda kukola njagala ssente nti mumpe ssente oba kukaaba gakaabe asabe ssente zagenda kukolera bwereere bana abantu z'embeera zaabwe zeezo tebaagala kusasula naye ngaate baagala okukozesa. Nange nkola mu nnyumba bbiri mukulu Kadama TV. Naye nze sifunangako ku ssente za mirembe nti emwezi gwange gugweko bampe ssente n'ogwokubiri gugweko bampe ssente. Bansasulira mu myezi ebiri oba ebiri nga kitundu. Naye nga mmaze kuzibanja nga tekuli n'omu yennyudde nti ampe ssente. Naye nga bazirina. Abanje ssente akale nze kati mmanyi n'okweggalira mu kisenge ne mbagamba ndi mulwadde sigenda kukola njagala ssente zange. Maama wange mulwadde. Bwe yalwadde nange ne ndwala kati saakukola nga maama wange mulwadde. N'otuuka okubika ewaka abantu n'obamalayo, n'otuuka okulwaza abantu n'obamalayo naye nga balamu. Mugamba abanje ssente, abanje ssente, ebyo byawoza mbu simanya mbu nange nkoye okuddamu okubanja nga nkaaba, nkoye okuddamu okubanja nga buli kaseera ne mmanja. Nga lwaki tabanja? Abanje. Nange nali bwento nga bwento wempoza katubamba banje oba nkole ntya abanje ssente takala tatadda okusirika akala abanje jajja kukolera bwereere era nze kati bano abange buli lwe myezi ebiri bwe giggwako nkumumba gumiikiriza nga feesi ngitandika ogitta nga ne bampita siyitaba nga bagamba kati nno yayagala ssente ze mba nzaagala sajja kukolera bwereere. Era bwe bampita nga siyitaba nga ngenda n'obusungu obungi nga ntuuka ali nga baganjagala ssente zange. Kubanga nabo tebampummuza, tebampeeza nga bw'oyagala nkole kyo nange nsasula nkukole ki. Ffenna tuyambagana. Asasulwe ssente ze abanje, ebyo byali mutabidda namu abanje. Kolunaavaawo nga kigenda myezi era nga bamwefulira nga bamugaa tukuza ku woofiisi, tukuza Uganda. Bajja kudda Uganda. Owange abadde nga abinkola wano nga bw'agenda okunziza e Uganda naye ng'olwo mmanja balina nnyo ogwo muze nga mugamba okunzizayo nzizaawo naye zange zimala zimala kumpebwa wano mu ngalo ekya ssente kati nange mukulu Kadama TV nakiraajanako nakikoowa naye kati nange neerwanako neerwanirako ddala nange nga nalajja nangeera oyo bw'ayogera kyavaavaamu akale wuuyo aluddeyo sigamba nti yaakajja abatya. Nze sibatya bwe kuba kwabika twevuma emmere bagitumma naye tugibba okitegeera bw'oba waakajja otya nnyo buli kimu oba okitya oba tonayingira mu system naye bw'ogenda mu gundi buli kimu n'okiyiga maama abiveeko abagambe njagala ssente zange njagala ssente zange tagaana kulya alye bwe kuba ngaamuma ebyokulya abibbe kati oyo ayinza omugamba ayinza okuba nga talya nga bw'agambye mpuliddemu nti talya abibba ebyokwatagaana kulya kubanga enjala ejja kukalakata ye alye naye agaana obakolera emirimu nti nze njagala ssente zange okitegeera
naye bano abantu bazibu, sente zibalumanga mazzi, tebagala kutoola ku sente za kati ne weebuuza bakuleetera ki nga tebaagala kusasula. Nze nange kamakwogera essaawa zino kati gigenda kuwera ebiri, wegikoonawe paba nga mbagamba ezange enzaagala. Era mbu batuuka mu myezi ebiri ne bayingira wiiki etandise nga myezi ebiri gyakutuse nga feesi njita nga ne bampita siitaba, essimu bazikuba nzituga busungu njagala zange ave mu kugoza mbu nange nabatyanga kituufu batiika kubanga baboggola bubanja n'aboggola bafifuluusi naleekaana yasama n'abanganga ni lajjo naye tadda nakwebya abanje sente ze siya tebatumanyiira. Kaakati Kadaama munnange oyo mmuwulidde naye bambe mmusaasidde nnyo naye ky'abaasooka okukola eby'okutiitiira by'abaasooka okuvaako asooke awummuze wansi ebikola basooke bamusasule awummuze wansi ebikola bamusasule ate n'ekirala eky'okusulanga ku luumu tekuliiko kisumuluzo mbutuufu ekyo ekintu kya bulabe nnyo okiraba ola amanya bumanya nti oli omwana waabwe yakukwata bo ate ekikulu bo beeyita bakatonda bamanyi nti tebakola nsobi naye n'ekyo ekyamawube waabwe bwagambye nti avuge mmotoka kituufu kuba ola nange wano mawube owange ono gwe tulina mu nnyumba muno avuge mmotoka kiri ekyamawube kijja buzi ne kimukwata ne kimuvaako kuba alina n'omukazi n'abaana okiraba naye kati bo bamawube babatwalira ddala nti baakabi nnyo naye Kadaama munnange oyo obuzibu bwalina obusinga obunene bwe bw'okusulanga oluggi talusiba kubanga abantu bano balina emize bayinza n'obba nga bagyeko ekisumuluzo nga baagala mawube waabwe amukwata okiraba oluusi baba n'ensonga zaabwe balina ebizibu byabwe nga baagala okubimalira ku mwana w'abandi naye Kadaama oyo asooka awummuze wansi ebikola basooke bamusasule olaba ebizibu byonna osobola obbigumiikiriza ng'omanye akasente okayina bakakuwadde naye akasente bwe baba tebakakuwa bannaayo obugumu simanyi na gye buva Kadaama oyo olaba abo abantu ba woofiisi baagamba nze simanyi na kumanya kubanga owa woofiisi ya Uganda tasuubira mmuyamba kyekisooka mukama we waba muwalabu nga n'eri ku woofiisi aliyo muwalabu awo ndabira ddala nga tagali mwereere ye kyalina okukola awummuze ebikola bamuwe ssente ze bano abantu obalala tebaagala kukola ate emirimu egisingayo obukyafu ffe gye batuwa okiraba ne tukola naye tebaagalira ddala kukola ye bw'anaawummuza ebikola wansi ne wamutuma ki amugambe njagala ssente okiraba bwamubuuza kiki leero nga tokoze ng'amugamba njagala ssente fuluusi kubanga bannaye mwami Kadaama nze wemba sinnabala ku fuluusi simanyi wanyumiza bw'atekola okiraba nze nange olawo emyezi egyasooka nze gwala nakola emyezi etaano naye bw'atyo olunaku lumu ne ngamba mukama wange njagala ssente nambuuza oyagala kugula ki namugamba njagala ssente zange zonna saddamu kukwata ku kintu n'ekimu naye naŋŋamba lindako nembeerayo mu luumu yange nampa ssente zange emyezi gyange etaano omulundi gumu kati olaba oladdako nakola esatu naye bwe namugamba njagala ssente yazireeterawo emyezi esatu naŋŋamba jangu osayininga ssente zo ziizino naye Kadaama oyo ave ku muzannyo lwaki abalumirirwa ng'ate ye tebamulumirirwa ate n'ekirala Kadaama munnaage abantu bano ekisookera ddala tebaagala kusasula bw'akanula amaaso gakanule okiraba kuba oyo Kadaama muwulidde n'omuwulira mugiso abagisu tuba bagumu nnyo oli ate tuba bakambwe kati ebyo bye yeegonzagonza ze sibitegeera okiraba bano abantu bw'akanula amaaso gakanule bw'aboggola boggola kasita obanga omubanja
Okiraba nebodao atene ngonda atebichi nzogola ani mukazi mugonvu naye ku ssente etabuka kubanza gola bawe baba mpadde okukola emirimu baba tebansaasira nti bampadde inji tebola atuwalampa ne siringi waggulu n'ogikuuta owalampa gyotatuuka waliwo amadaala n'owalampa naye kati oyo naye nga adda mu kwegonza mbuuze ne ŋŋonda ne ŋŋuma ne ŋŋonda mugambe mugisu munnaakugambye bamugumu kubanga ffe abagisu tuli bagumu nnyo nga bw'okiwulira naye simanyi kadaama munnange oyo obugonvu gyabujja ku ssente mugambe omugisu munnaakugambye va ku muzannyo okiraba viira ddala ku muzannyo saba ssente mugambe mama ana ekyo kankireke sijja nakyogera sijja kyogera ekyo ekyoluwalabu akusabe ssente fe abagezi tuli bagumu naye oyo wendaba yeerebezalebeza sibitegeera sibete nosobolale kuweereza mwami kadamu banaye weebale tusomesa munaaye kubanga oyina kano ate kwotusomeseza.